الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وجتبwa mpuliriza muganda wange awamune mwanyinaze oyina embeera gy'olaba ng'ekalubye oyina kyoyagala okusaba Allah subhanahu wa ta'ala kwanukule toyina kirala kyakkola okujjako okubeera ng'okwata ebigambo bino wammanga ng'omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bwe yatugamba era yatuwa ekkubo lino yagamba omubaka sallallahu alaihi wasallam hadithun rawahu al-Bukhari era ngeva ku Ubada ibn Samit yagamba nti man ta'ara min al-layli omuntu azukka ekiro obadde weebase n'osisimuka faqala noyogera ebigambo bino wammanga la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahu al-mulku wa lahu al-hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah oyogera ebigambo ebyo ng'obadde osisimuse oluvannyuma n'osaba edduwa wambaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yagamba nti Allahumma ighfirli oba n'osaba ekirala kyonna nabbi yagamba nti ustujiba lahu oba ogenda kwanukulwa edduwayo Allah subhanahu wa ta'ala ajanukula fa in tawadda wa salla qubilat salatuhu ate singa ofuna ewuzu n'osala essalayo Allah subhanahu wa ta'ala agiteeka mu swala ezikkiriziddwa muganda nga mpuliriza toyinaawo kye weetaaga kujjako kubeera ng'okwata ebigambo ebyo era bw'osisimuka ekiro n'oyogera ebigambo ebyo n'osaba Allah teweetaaga wuzu tekikwetaagisa kumala kufuna wuzu gw'osisimusa ekiro ku buliri bwo tokwata simu tokwata kirala yogera ebigambo ebyo omala okubyogera saba Allah subhanahu wa ta'ala kyonaaba oyagadde kyonna shuwa ddiiru Allah subhanahu wa ta'ala ajja kwanukula ng'omubaka Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bwe yategeeza saba Allah subhanahu wa ta'ala omuntu yenna abeera nti agabanako n'ebigambo bino eri muganda we omulala saba Allah subhanahu wa ta'ala ayimuteere ku mizaani y'emirimu gye emirungi era nsaba Allah subhanahu wa ta'ala atuwa okubeera nga twekwata ku bigambo ebifaanaganako bwe biti n'okubeera nga tubikolerako wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.